kuwa sigenda kukwala nnyo ebiseera buwanvu njagala mu bigambo bitono ntuuse okusiima kwaffe eri omwami n'omukyala gyewo kiyingi kubanga kyakulabirako eri abafumbo mu uganda muno kubanga mukimanyi bulungi nti bamaze emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu era bwe mbatunuulira mulabira ddala nga teriikaako musajja munne mwe badde wano mwe naddala abali mufumbo abakyali abato nokubagambe tuli wano tufuna kyakuyiga famire ya Hon Haruna Nakiwala Kiyingi ne famire ya Bazzeyo mubaze okweyanjula abakyala bonna bagattako amannya g'abaami baabwe abakyala b'ensangi zino amannya g'abaami bammwe timugatutte buli mukyala ali wano manya kumannya go oba tekuliko nnya bya mwaliwo si wuwo era ekijaguzo ekifaanira bwekisi oyinza oluka ekituukako kubanga ekyokulabirako wano kikulu buli abajiyiyanjula wano talekayo linnya lya linnya ly'omwami we tolitutte ayinza okuba nga si mwaliwo nokyo omukulu guno tukiyige tugende nakyo kigambo ekirala ngaate kikulu nnyo omukwano ogwa ddala n'empisa mwabakyala eri abaami bammwe ne bwoba ng'oli waggulu nnyo omukyala gy'okoma okuba waggulu ate bw'ogattako ekyempisa ate oba w'amaanyi nnyo kubanga abantu batandika okugamba omukyala oyo olaba minisita naye era awamumwami w'ekitiibwa olaba nti oba weeyongeddeko okubeera ki w'amaanyi n'olwekyo abakyala batwona omanye nti gyokoma okuba okulinnya ate gyokumala okuba ekitiibwa omwami wo n'olwekyo bannange njakwebaza abakozi baffe bano nti batuwadde ekyokuyiga naddala olunaku luno lwaleero njakwebaza kubeebaza kubanga bawaka tuli bawaka ffenna mikwano gyaffe maka gaffe ate naffe era bwe tujja wano bisenge byonna obwedda tuli eyo betaya nabwe baffe betayaoi so onebuddeyo bwe balikuuma onaibonakiwala Kiyingi namwe ab'ebukuuma nsimbi mwe balikuuma bantu bano kubanga ekiseera kiri nga omuyaga tegunnabakujja mwabakuumira ddala naye kaakati omuyaga bugwajja tiwali kyetubanenya kubanga omuyaga bwe gujja gutwala ebintu bingi n'ebyomugaso naye kyetumanyi ti omuyaga ogwo gutwala emyaka mingi okudda kaakati ekiseera ky'omumaaso awo omuyaga nga gukendedde gubasaba bannange mulabe bulungi ofune abakulembeze abalungi abasobola okulumirirwa abantu abakulembeze ng'olina woogenda okusanga era nawe tuswala kwanjula tuye mubaka wange oyime wange omukyala wa paalamenti omukyala nga tuswala ku mwanjula bannange so abalonzi tubeegayiridde mukutumenga mutooki bulungi muleme okutuvuma nga mututeekako abantu ate abatatusaanira kandi tubeegayiridde abantu abatasaanidde okutuvuganya obubasimba mugongo tulabira ddala nga mutuvunye ennyo so tubasaba bannaana onebonakiwala Kiyingi onebonewo Kiyingi kuba nabo babyagadde okubiddamu mubalonde
kubanga okuweereza abo tumwetaaga balina amazima balina ettiini kyakulabiramu kirungi so bonabo nakiwala nabi onyenya omutwe naye ojja kufa gayamba tomanya kubanga tulimuweereza ojja kwegayirira ofu gayamba kubanga fene wafubaimu kutwegayirira nange mbagamba nja kumala kuwuluza ku famire yange I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. We were in the middle of the day. I'm not going to be able to do this.